Okulota train kyeki? Oba gye twandiyise eggaali y'omukka, oba omuntu n'aloota tuleera, oba gye twandiyise lukululana, kyeki? Akati twagala tukirabe. Omukyala aloose ekirooto kino yeddira ngabi, era nga mukyala munyolo, era nga mu kitundutundu ekya Lubale nga mutereza atambulira mu Buganda n'obunyolo. Omukyala ono agambye nti yaloose ali mu train ava mu eno ayingira ndala. Train nga zimuvuga, bw'afuluma mu eno bw'ayingira endala. Bwe yavudde mu train yayingidde emmotoka, wabula yagenze okulaba nga ayina ensawo nga ya bbeeyi nnungi nnyo okuzaama. Kyokka yagenze okweraba nga ku ngalo ze ayinako empeta nga nnungi nnyo era erina eriiso lya silver oba gold. Omukyala ono ne yeeyongerayo mu maaso n'asanga ow'akagaali, n'amwekengera n'agamba oba muyaaye. Wabula teyagenze okulaba nga ayingira lusuku, ayingirira olusuku ndoza n'atambulira omwo, oba n'abeera omwo oba n'okyama mu bitooke. Kyonna kye kiri, nze kankuwe makulu ga bubaka buno. Akati nnyabo ow'engabi era ng'olina akakwate ku muleeguza, era ng'olina akakwate ku ggwanga ly'abaziba. Kubanga bwe tukugamba nti oli munyolo, tosobola gamba nti weeri bunyolo kitala obwa Kaabaleega. Nedda, obunyolo butegeeza amawanga gonna agava ebweru wa Buganda. Baga nti oli munyolo tekitegeeza nti bagambye nti oli munyolo oli. Bano oba tubayita banyolo batoolo oba baki abagamba nti banza ayiza kunoolole ati n'ekyokubanza yowe mwana we banza ayiza kunoolole abo. Nedda, abo be bagwa mu ttuluba eri banyolo batoolo bwe batyo. Tetukugamba obunyolo obwo bwa Kaabaleega, tukugamba amawanga gonna agava ebweru wa Buganda gayitibwa, bw'oba otereza Lubaalo ga nti Lubaalo ono munyolo, oba oli Munyalwanda, oba oli Mukiga, oba oli Munnakenya, oba oli Mukyoli, oba Mukalamojja. Bw'oba otereza Lubaale amutereza agamba nti Lubaalo n'alimu obunyolo oba munyolo. Kitegedde okutwaliza wamu erinnya balina limu nti Bachwezi. Okitegedde kubanga enneeyisa ojja kusanga mu nsamira balina bye bafaananya. Akati ow'engabi muli bangabi naye nga mulimu olulyo oluziba era nga muli bazzukulu ba muleeguza. Okitegedde. Akati okuloota train ng'oli mu train bw'ogivamu bw'oddamu eno, bakugamba olina okubeera omunyiikivu w'okwetereeza. Ensonga z'abajjajjammwe mpanvu era nga kikwetaagisa obunyiikivu obw'amaanyi, era ng'ensonga ezo tezijja kuba za kuwozaayozaamu katono, era bw'oba osuubira okwetereezaamu akatono zijja kuba zikulemye. Train kitegeeza okutereeza ensonga mu butereevu bwazo, okwalenjinga ensonga z'abajjajjabo mu butereevu bwazo, nsonga ku nsonga, emu ku emu, ddaala ku ddaala, nga bw'onoobala ekyana kya train ekisooka, ekyokubiri, ekyokusatu, naye nga byonna biri mu straight line. Baagala ensonga zaabwe mu butereevu bwazo nga bwe zaali, nga bwe zaabanga, oba bwe baazitereeza abaazitereezaako. Okitegedde, kwe kuva mu train eno n'oddamu eri, n'ofulumamu eno n'oddamu eri. Ekitegeeza nti tojja kutereeza lumu, ojja kutereereza akaseera, ebbanga eritali ggere. Kitegeeza nti Lubaale oyo alimu ensozi n'entabaalo. Okitegedde, si wa kugenda bugenzi nti bampadde ebintu bya Lubaale tuzimbi wali essabo Lubaale ateredde. Nedda, era ojja biteekawo obeere ng'omusawo Omuganda naye ng'oyongera kubonaabona. Kitegeeza nti Lubaale oyo olina okuwuliriza ennyo bajjajjabo kye bakugamba, zaako kino kola kino, genda egindi tambula olugendo bwe ruti, kola bw'oti katufumbireyo ekijjulo. Okitegedde, mu butereevu bwazo, nsonga ku nsonga. N'olwekyo bw'obanga otandise okwetereeza tolowoozanga nti ogenda kuwozaamu katono, ekyo kyetegekeranga nti ojja kutwala akaseera nga weetereeza, era ojja kusooka kuleka by'oliko, ojja kusooka oleke by'oliko weetereeze. Ye train ku train, ofuluma train oddako eno, era kye kimu n'okuloota tuleera oba lukululana, emmotoka eyo ey'ebyana. Kimotoka ekyo mu Lubaale bimotoka ebyo bitegeeza okutereeza ensonga mu butereevu bwazo. Twayogera ku bika by'emmotoka byonna, twabyogerako. Kamunye twazoogerako, Puladdo twayogera ku ndogoyi, twayogera ku mbalaasi, bintu bingi nnyo ebika by'emmotoka bye tuzze twogerako, baasi,
baasi etegeeza baasi motoka y'abaana y'abalongo okitegedde naye nga etudde mu kiti ky'abamama bannaalongo bulwogiroota obulongo bubeera bukubanja oba olina olugendo lw'abalongo kebeere minibaasi bw'oloota emmotoka tata zino ezaavaako oba oloota taata Kabaka Bulamu tata ye mmotoka y'enkozi bw'oloota Kamunye ye mmotoka esomba okitegedde esomba abajeemu mu bw'emirambo Kamunye nga bw'owulira akanyonyi ka Kamunye enkoko beezaalawo be kasomba kasooberera okitegedde mu ngeri ya nnamukwakkula Kamunye kati emmotoka Kamunye era Kamunye bw'egamba kutirimbula nga yagudde ku kkubo oyinza okusanga bonna nga basaanyeewo tesaanyaawo nga bbaasi tesaanyaawo nga tuleera tesaanyaawo nga mmotoka ndala Kamunye buleetera okugwa balondawo emirambo egiwera akati Kamunye bulwogiroota mmotoka ya Walumbe okitegedde puladdo mmotoka z'Abakabaka Bakabaka Bulamu bandawula okitegedde emmotoka bwe ziteze ebbeeyi emmotoka buyonjo pulimo emmotoka ezo entono ezo za buyonjo emmotoka etegeeza lubaale emmotoka eya lubaale ng'ateredde singa ogiroota nga njeru okitegedde emmotoka endogoyi oba embalaasi ezo ntambula za mugagga za mu kikomera omugagga naggwedda nannyini ttaka Land Road ssente bw'aba nazo n'abula n'ekyo zikolamu ekivaamu nga yeegulirayo endogoyi okitegedde oyo Kabaka Bulamu buli lwoloota endogoyi oba oloota Kabaka Bulamu buli lwoloota enjovu oba oloota Kabaka Bulamu ebintu bifaanaganako bwe bityo kati ekyo nga tukivuddeko bw'ovudde mu train n'oyingira emmotoka ye lubaale nti bw'oliva mu kutereeza ensonga ezo olikwasibwa obuyinza bwa bajjajjaabo ye lubaale ddamula oba obulamuzi omuzimu omukulu nga gutuuse oliba otandise oliba okwasiddwa obuyinza bwa bajjajjaabo oba obulamuzi bw'omuzimu omukulu ekitegeeza nti mwana gwe oliko obuyinza bwa bajjajjaabo mu nnyumba y'ewammwe oba ennyumba ya kitammwe ekyo ng'okivuddeko ozzeemu okulaba ng'olina ensawo emmotoka bulamuzi bwa bajjajjaabo lubaale yenna oliba omaze okumutereeza era nga kwasiddwa ensawo bwe buyinza bwa bajjajjaabo oliba omaze obugabana empeta eriko eriiso nga liri mu silver oba gold empeta y'omuwendo ng'eri ku ngalo zo oliba omaze okufumbirwa lubaale kubanga ffenna gye buli eno abatudde mu buyinza bwa lubaale oba mu mbiri oba mu mbuga zonna ez'enjawulo tuli bafumbo kubanga gye tutudde eno naffe ffennyini kamwa koogera tokola lubaale kyatakulagidde tokyalakyala togenda mu biduula togenda wantu n'otuulawo ssaawa nnamba okitegedde ekitegeeza nti oba olina ekikufuga tukigeraageranye ku bufumbo ti omukazi bw'afumbirwa constitution ekyuka gy'abadde atambuliramu ng'ali yekka n'atambulira ku y'omusajja n'omusajja n'atambulira ku y'omukazi omukazi ayinza okuba tayagala musajja dde ssaawa 6 gwa kiro nnyo bwe babeera nga baagalana omusajja n'azikendeezaako nadde oluusi ssaawa 3 bwe zityo omusajja ayinza okuba tayagala mukazi we agende mu disiko biki kukyala nnyo ogenda waka kumalayo omwezi era omukazi byabadde yeeyisaamu n'abikomya ne beeyiga ne beetegeera ne beewa amateeka buli omu n'agondera amateeka ga munne amaka kwe kuwangaala buli omu alina okubuuza munne kyayagala era buli omu n'akikwata bwe kityo oba n'akendeeza mu mpisa gy'abadde yeeyisa ng'ali bw'omu be bafumbo kati bw'osamira lubaale n'omutuusa waliwo amateeka g'olina okugoberera nti amateeka n'ebiragiro bigobererwa waliwo ebimu bye weesalako nga bijja kuleetera ebizibu waliwo by'oyingiramu nga bizira lubaale nga lubaale ajja kunyiga ajja kukyankalana ate ng'akubonyaabonyezezza ebbanga ddene kubanga lubaale okwekyanga yeekyangira mu katikitiki kati ebyo byonna bw'obirowoozaako n'obigoberera kw'oteeka n'ebibuuliriro omuntu omusamize omuntu afunye lubaale agenza okuteekerateekera lubaale alina kweyisa atya wakati nga atuukiriza ensonga ezo kati byonna bw'obikwata bwe tuyita obufumbo bwa lubaale ogenze mu obufuge tetukyakala tetujajamya ssente toteeka ssente utateekeddwa ziteeka tokyala kumalayo bbanga ddene tosulaasula wantu togenda mu biduula embaga bw'ogendayo kizibu okukeesa nga luli bwe walinga okeesa kizibu okgenda mu kiraabu kizibu okgenda mu bayimbi n'okeesezaayo ekitegedde oluusi bakugaana omwenge ate nga luli gwakuwoomeranga ebintu ebifaanaganako bwe bityo bagaana okutamirukuka bwe bityo ebintu ebifaanaganako bwe bityo kakati bwe bufumbo bwa lubaale y'empeta oluvannyuma lw'okuyingira emmotoka eno nolaba ate ng'olina ensawo bwe buyinza bwa bajjajjaabo oliba omaze obufuna bwonna oluvannyuma lw'okutereeza lubaale oyo era empeta eno oliba omaze okuyingira obufumbo bwa lubaale okitegedde kakati omusajja wa kagaali oyo muwanga ensonga ezikubanjibwa za muwanga
kyokka ensonga za muwanga si kuteekawo omuggo gwa muwanga oba mikalabanda gya muwanga oba kkanzu nedda, wabula muwanga akubanja ensonga ze z'olubereberye. Buli lwolooto w'akagaali oba ng'ovuga akagaali, kagaali maanyi ga kifuba munaku, okitegedde, kagaali maanyi ga kifuba, gaali ya munaku, ntambula ya munaku, okitegedde, lundaaganya. Kati buloloote eggaali oyo aba muwanga wa lubereberye, ti ensonga ya muwanga okugituukiriza kuba kwewaayo n'okukola ennyo n'okwerekereza. Be bantu b'osanga eyo mu nsozi nga beebaseeyo mu bibira nga bali eyo banoonya muwanga ow'olubereberye. Okitegedde, kyokka muwanga oyo mukunnyonnyola weetaaga otabadde. Okitegedde, tasobola kunnyonnyolwa nnyo oba kunnyonnyolera wano ku ssimu. Weetaaga otabadde ogenze mu nsozi eyo mu mbiri ne bakunnyonnyola muwanga yaani. Era lwaki bakulaga eggaali eyo lundaaganya maanyi ga kifuba nti okolezesa maanyi go, mikono gyo, mutwe gwo, lubaala oyo yeekola yekka wakati mu kunnyonnyola n'okuteeka mu nkola ebyo ebikunnyonnyoddwa. Ye ggaali gy'oloose. Kati muwanga oyo akubanja ki? Muwanga oyo akubanja okutuukiriza obwannaalongo bwe mwotudde. Kati be bamwe abaloota ng'ozzeeyo ku ssomero ng'oli mwana muto, ng'oli muwala muto, oli mu yunifoomu ya nassale oba P4. Okitegedde, okukula okuva mu siteegi ey'obuto, siteegi ey'obuvubuka, siteegi ey'obukulu, oyatule obukulu, emmandwa zitandika okutulako nga zituula ku nnaalongo agwa mu kiti, nga bonoga nti emmandwa zaatula bwa ssaalongo ate enkazi zaatula bwa nnaalongo. Kati ogwe mu ddaala eryo lwe lusuku lw'oyingiddemu. Olusuku tuzze tulunnyonnyola, tuzze tunyonnyola ebitooke, tuzze tunyonnyola ekitooke bakitandika batya, osooka kulima n'okabala n'ottaanya. Okuttaanya n'okulima ze nkumbi ezibasabibwa, kabaka zaabasaba ne muziwaayo, enkumbi eŋŋanda oba obusimo. Okitegedde, ekinnya ky'osima kiba kya laawundi, ze nnyanga za walumbe mw'oteeka ekitooke. Okitegedde, ekinnya kikazi, endu y'ekitooke nsajja. Kyokka endu eyo bw'emera n'etandika okuzaala, ate awo ne tunnyonnyola nti ekitooke kiba kikazi. Kakati ennyanga eyo ekubanja okukavalinga, olibikka kabaka n'ottaanya, kwe kubikka ekinnya ekyo ekya laawundi, ze nnyanga za walumbe. Ate awo n'otambuza ensonga za emisambu egikutuddeko egyatula obwa ssaalongo, n'otambuza ensonga gyazo. Kaakati ekitooke kino yendukusa okitadde mu kinnya kiri, ekinnya yennyanga, okuttaanya ennyanga eyo. Kyebava bakugamba nti bw'obikka kabaka leka kwewaana nti maze, leka musawo okutwala kubikka kabaka akulowoozese nti biwedde ogenda kufuna obugagga. Nedda eryo ddaala jasiti. Ogwo mutendera, ogwo mwaliriro, ogw'okubikka kabaka tegulina kikukyusaako n'ekimu, wabula gujjawo obusungu obubaddewo ng'oloota abaseze, oloota emirambo, oloota entaano, oloota ebinnya ebirimu enzikiza. Mutendera ogujjawo ebirooto ebyo eby'entiisa ebibeera bikulabula nti ennyanga zisobola okukumira. Kati bw'ojjawo eryo eddaala n'olijjawo, olina okumanya ki ky'ozzaako kye kibaloosa amasomero, ze ntabaalo ng'olinnya ensozi. Okitegedde, kati bw'omanya ekiddako ng'otandika okutabaala. Gy'otabaalira olina okwerekereza byonna, olina okuleka byonna, kubanga entabaalo teziba za mwezi gumu. Abantu b'osanga beebaseeyo mu miti mu nsozi ez'enjawulo nga enkuba ejja n'awenjula ku buliri bwe n'abuzizikirizaako oluveera biki bwe batyo, abantu abo nabo babeera baalina ewaabwe, babeera baalina emirimu, babeera baalina amaka, naye bambi obasanga eyo mu bibira, mu nsozi, mu mbiri nga beebaseeyo obutavaayo. Abamu bamalayo emyezi 8, abamu 6, abamu mwaka, bwe batyo okutuuka lwaddizibwa obuyinza. Kye kitundu ky'obadde oloteramu training ofuluma eno oddamu eri. Kitegedde okutereza lubaale kano na kali lubaale oyo yeekola yekka, asinziira ku ggwe, tebamulagula toteekawo bintu bingi. Kitegedde biba tebikuyamba, ebintu ebibeera bya luvannyuma. Olina kusooka ntabaalo n'olyoka otereza ebintu ku kika. Awo n'olyoka oteekawo ebintu ng'emmandwa bwe zibikulaga oba ng'omusawo bw'aba bikulagidde obiteekawo, n'ozimba n'ennyumba. Kakati ekitundu ekyo eky'ekitooke okumera kwe kutandika okukuza ensonga z'abajjajjaabo. Kisooka kito ne kivubuka, mu kuvubuka ne kizaala abaana 2 oba endukusa nga 3. Awo otandise okutambuza ensonga ze ez'obukazi oba okuyitaba obwannaalongo bwo. Endukusa zino kitooke ne kiteekako endagala myaliriro gya mizimu, n'otandika okukola omwaliriro gwa jjajjaawe yasamiranga. Kakati kitooke ne kikula ne kiteekako eŋŋo, awo kwe kumulisa. Okitegedde, awo ekiseera w'olootera ng'oyonsa abaana, ozaala abaana, oli mu baana bangi, olabirira abaana, okola ki, ebitundu ebyo. Kakati ekitooke ne kisaako ettooke bwe buyinza bwa mama Nnaalongo. Ettooke ne likula, liriko empumumpu ye mulongo kizza. Ensonga ezo zitambuza ng'otambuza obulongo bwonna obw'olubereberye okuli omulongo kizza. Obulongo bw'olubereberye bwe buggulira obulongo bw'obuzaale. Okitegedde, kubanga wano ne bw'oyita abalongo b'okukika n'omala obudde ng'abalongo b'olubereberye bakubanja oba omala biseera, kuba abalongo b'olubereberye bwe bafuga ab'obuzaale.
kitegedde kuba ab'obuzaale ba luvannyuma yensonga lwaki abantu basamirira lubaale ku bika ne batafunamu mulamwa ekitundu kya lubaale ow'obutonzi kyekifuga ekitundu kya lubaale ow'obuzaale kubanga ekitundu kya lubaale ow'olubereberye kyekyawa obuyinza omukyala okuzaala emisambu egy'omwaliriro ogwokubiri n'owulira nti Wannema yazaala abaana n'owulira nti Kibuuka Omumbale muzaale n'owulira nti Ndawulo omuzaale n'owulira nti Bamweyana omuzaale kitegedde kuba tulina Bamweyana atambulira mu bw'omuzimu Bamweyana ekitundu ekyo kiri Katereke ekitundu ekyo Katereke lwe lubiri mwe battira Bamweyana owookubiri omuzaale gwe battira mu Kutiya kyokka tulina ekitundu ekya Bamweyana ow'olubereberye mu Bachwezi gwe tuyita Katabaazi ow'olubereberye okitegedde mu kitundu ekyo kakati ye lwaki nkusulako tugambe ntotegedde atunu kubanga bonnyonnyola omuntu ne waba wakutegeerera aba wakutegeera wankati ono asimbira ddala olukono naye obugumiikiriza tayina ennaku ezo yampeerezaako audio ng'eragamba obwedda nkulinze naye maama pe nkanyiza kuteekawo matu nkanyiza kulinda pe kyokka ng'ate bulijjo tumunnyonnyola ekitegeeza ono si mugumiikiriza ensonga zonna zeetaaga bagumiikiriza ng'oba onootambuza lubaale akali baakenda okalabira ku mukonda obugumiikiriza bukuva lubereberye okitegedde tojja kuterereza ku sipiidi nga bw'osuubira obugumiikiriza mpawo kitakya mpawo kitaggwa era obeera wakuddibwamu ne bwopapa ne bwotapapa lubaale bugumiikiriza obugumiikiriza obwolesa lubereberye omukazi mu maka bamugumiikiriza bw'ataba mugumiikiriza afumbirwa wano nawali ng'alowooza nti alisangayo amaka gajjudde zaabu buli kimu kya bugumiikiriza mwezimba mpola mpola okutuuka ku kituufu so ne lubaale bw'ali bw'oba tonnaddibwamu ogumiikiriza okitegedde ogumiikiriza n'ogumiikiriza n'abalala ne banno bagumiikiriza nno tamala gasindika mesigi nti obwedda nninze ne banno nabo babeera balinze so kale nanaatereza lubaale bwatu bwabeera bugumiikiriza omala n'otuka ku lyengedde mpawo kitakya mpawo kitaggwa weeteeka mu kifaananyi ky'abasibe abali eruzira noga nti omusibe ono oli bamusalira emyaka 7 ono bamusalira 10 oli ali ku 2 ono ali ku myezi 3 oli ali ku myaka 2 so bonna bamala ne bateebwa ate ne batuuka ebweru ne bayunga bebalekayo bo abataasibwa omusibe yenna ayunga gwe yaliko ebweru baba mutadde kubanga okukuba kusumululwa weeteeka mu busibe nogakentereze lubaale kamumiikirize mpawo kitakya mpawo kitaggwa okitegedde omunaku kamayerandiza yekka ekikabo kiba kiganye n'okola era omala n'owangula lubaale yenna ow'okulwamu oba myezi 8 oba mwaka era omala n'owangula kuba omwaka mutono nnyo ku basibe babeera basibye nga babasalidde tono wa myaka 4 oli wa myaka 3 era bamala ne bateebwa so tewali kitaggwa tewali kitakya tewali yatondebwa kubeera mu mbeera mbi tewali yatondebwa kukaaba gwe nanga okaaba nga tosuubira nti olifuuka omuntu tosuubira nti ensi eri kunoonya kitwale nti gumiikiriza wekkakkanye otereze byotereeza ojja kutuuka ku buwanguzi ensi ejja kutuuka ekunoonye ne gwali tosuubira eyakujereganga mu kika ajja kutuuka akunoonye akukuume liisodde neddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.